Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizzaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda okusobola okubeera nga tuteekawo enkyukakyuka ey'omuggundu ate wabweru w'ensi yaffe gye tulabako. Nga Katonda yeetengeredde, oli wa ddembe okubuuza omutima gwo ogutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga oteekawo enkyukakyuka ey'omuggundu munda yo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Ebbaluwa eno eva mu baganda baffe abamanyikiddwa nga embalabaasi ey'omuliro, abamanyikiddwa nga the fire salamanders, fire salamanders. Weewaawo. Egenda bw'eti: tubalamusizzaako mwenna baganda baffe mu biti byammwe eby'enjawulo. Omuliro ebbugumu, ekitangaala n'ekibugumirize. Yeffe embalabaasi ey'omuliro eri mu nsi owa ku sseŋŋendo Nattimba ey'omunda, nga yeekwese mu bifo eby'omunda ebya Maama Nattimba. Tulindiridde, tutudde, era nga tukwasaganyizza byonna ebyetaagisa. Tuwuliriza amaanyi ag'enkyukakyuka munda ya Maama Nattimba, era nga munda w'ebifo ebyo ebikuttemu ekizikiza n'ebirowoozo. Ekitangaala kigenda kisensera ekikula kyaffe akaseera kano. Tukula era nga tuvaamu ekitangaala, nga nammwe muvaamu ekitangaala. Abaagalwa, mugenda mukula. Ekino tukiraba era nga tuwuliriza amaanyi agava mu bwajjajjaffe Kiwanuka mu njuba, era n'eri abasamize bonna like workers abayamba okubeera nga basaasaanya ekitangaala kino n'okukifuna. Ekitangaala kijja mu bifo ebyo ebibadde bikwekeddwa akaseera kano. Tulaba kino era tuwuliriza ebbugumu lino ery'enkyukakyuka. Amazzi amannyogovu gagenda kujja gasobole okubeera nga gajjawo ebbugumu lyonna n'omuliro gwonna oguli mu nsi eya waggulu, okubeera nga obunnyogovu buno bujjawo ebbugumu ery'empulira ezeetaagisibwa okubeera nga zikkakkanizibwa. Maama omutukuvu tabeerangako mu mbeera yonna etali ya bwetengeredde. Obwakabaka bungi bukuze era ne bufa oba ne bugwa okuviira ddala okugwa okunene okw'obutonzi. Ekikula kyaffe kibaddewo nga kiteekawo obwetengeredde buno era nga kiyambako mu bifo ebyo ebikwekeddwa ku sseŋŋendo. Abaagalwa, tuli batono naye tuli b'amaanyi. Tuli batono era naye tuli b'amaanyi. Tuli mu bitundu bingi Okwetooloola sseŋŋendo mu miwaatwa ne mu njazi nnyingi eziri munda ya sseŋŋendo, era nga tusika ekitangaala ekyo ekiva tusika ekitangaala ekyo ekiviira ddala waggulu mu butonzi, okusobola okubeera nga tukiyingiza mu bitundu ebisirikitu eby'obusirikitu oba ebitono eby'omubiri gwaffe akaseera konna. Emitima gyaffe gikuba n'okujagambiza ku lw'enkyukakyuka ey'omuggundu egenda mu maaso, era ng'amayengo gatutuuseeko akaseera kano. Bingi byayogebwa emabega, era nga bingi bisobodde okubeera nga birabirwako akaseera kano. Bangi ku ebyo ebyogerewako babadde kyakulabirako okusobola okubeera nga baleeta ekitangaala, era nga bangi battibwa ku lw'ekyo. Naye ekitangaala buli kiseera kizze nga kirinnya ku nfeete ekizikiza, era nga kigenda kirinnyako paka ng'ekitangaala kyokka kye kisigadde. Yeffe embalabaasi ey'omuliro ey'ekitangaala ey'enkyukakyuka, era evaamu ekyo ekitangaala eky'obutonzi. Emibiri gyaffe gikula, tulaba ekikula kyammwe nakyo nga kikula, ne tujagambiza nga tuli bumu wamu nammwe mu mazima aga waggulu. Mwaweerezebwa wano nga naffe we twaweerezebwa, era nga bwe tukula, nga bwe tukola. Tukula era nga tuyaniriza ekitangaala kisobole okubeera nga kigabizibwa ku sseŋŋendo yonna eya waggulu n'eri abalala bonna, ne kibeera nga kisaasaanyizibwa n'ebitundu byonna ebituddemu ekizikiza. Eno gye tubeera waliyo ekizikiza, naye tukikyusa era ne tukyasa n'ekitangaala, nga nammwe kye mukola kye kimu mu ngeri ey'akasambattuko eri mu bulamu bwammwe. Twongera okwogera nate nti amazzi amannyogovu gajja okubeera nga gajjawo omuliro oguli mu nsi yammwe. Obwannaalongo bweyongedde okubeera nga buyimusibwa, era ng'obwannaalongo obutukuvu bweyongedde okubeera nga buyimusibwa, the divine feminine, ate n'obwassaalongo obutukuvu, the divine masculine, bweyongedde okubeera nga buwonyezebwa. Ndaba ettaka erya Mu nga liva waggulu oba liva mu nnyanja eya Pacific, era nga tulaba enkyukakyuka ku sseŋŋendo na ttimba, era nga tuwuliriza, era nga mpuliriza n'amaanyi ago gonna agagenda okubeera nga gakkakkanya empulira yonna eyo ey'okulwana n'okujjukira embeera zonna ez'okulwana ze mubadde nazo emabega. Mpulira eddembe, mpulira nga ndi buziba mu kizikiza ekyo ekiri waggulu w'ebisenge ebiwanvu, era nga ffe ebikula ebitono tuliwo nga ekitangaala ekyo ekitono ekyeyongera okubeera nga kikula okusobola okubeera nga tuteekawo enkyukakyuka ey'awamu mu miwaatwa egyo gye tubeeramu. Omwana w'omuntu, omwana oba emyoyo egitudde ku maama Nattimba gitandise okubeera nga gidda mu nkola enkadde. Abaagalwa, tusaba muleme kutya nkyukakyuka. Mwajja wano okusobola okubeera nga muyamba ku nkyukakyuka eyo. Yemmwe enkyukakyuka era nga muli bumu ku jjengo lino ery'enkyukakyuka. Emyoyo egy'ekizikiza tugiweereza ekitangaala eky'enkyukakyuka era nga tutunuulira nga we giggyibwawo. Maama alangiridde mu butukuvu the decree. Taata akoze enteekateeka yonna. Maama Nattimba akoze kyonna mu nteekateeka ku lw'amakyusa ge n'abaana be. Maama Nattimba, maama omugumiikiriza, takyasobola kugumiikiriza akaseera kano. Enkwataganya ey'obutonzi bwonna mu bumu eri mu kifo, the cosmetic alignment. Maama Nattimba omupya alindiridde. Abagalwa, tusaba muleme kwemalamu maanyi. Mukirabe mu bulambulukufu, mukirabe mu bwerufu, mukirabe n'emitima gyammwe, era muwulirize nga muli bumu n'ebyo byonna ebibeetoolodde. Muyanirize ekitangaala era mukigabane n'abo bonna abatakiina era abatannaba kubeera nga bakisanga mu kaseera kano. Yeffe embalabaasi ez'omuliro, eddembe, obuvumu obwabo obw'abakadde busobole okubeera nga bukomezebwawo ku ssengendo n'eri obulamu bwaffe ffenna ng'abatuuze abasengendo emu. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe.